bakadde bangera abatulaba eryange nga bulijjo nze omulangira basamula owamwe mwebale kunjagala mwebale kunzikiza lero banaye eddoboozi yafuddemu naye tunagenderawo nga bwe embeera bweri mu ggwanga ngenze bagamba twekubirize bwe yeekuume twandibanga ekirwadde ekyatuggazaawo ate kyandibanga kikomyewo tubagamba nyo tudde ku nnono ate tubenga n'ebidagala ebyo ebyaffe ebyobuwangwa tetubisuula muguluka olwaleero nno nze n'abantu bangi abange nga munsazeeko mulagira nsanyusa okulaba kale taata nsanyusa okusanga onsanze ndi mulamu kusanze oli mulamu ate omutima gwange ne gwennyamiramu sooka weyanjulira abako okay erinnya lyange jingala jja bubandi bubi nyama nvundo eribo wa mwoyo nyabo nawe Peter Pan mwana muwala nawe yajulira abakulaba nawe ntalaba mwenna n'abali emitala w'amayanja mwenna mbasanyukiddeko era mwebale okufolowinga omulangira basamula amannya agange nze Nabunya Justine muzukulu wankale muzukulu wankale mwamu sijja kwogera bintu balina babuuza ekibuuzo naye bazukulu bankali muli bangi muyinza okunkwata noga musajja atwogererawo eryo linnya lyaffe kkulu nnyo mu kika era oli bw'atalyogerako mpulira bubi no musajja wa kabaka kikoze bulungi nnyo okusanga sanze ndi mulamu nina ensonga zange ziringa 3 naye ndowooza kansokere ku nsonga enkulu ennyo ensonga enkulu ey'amawanga gye ngenda okusookerako nina mikwano gyange abasinga obungi tulina amawanga ag'enjawulo naye waliyo omuntu ayinza okuba n'eggwanga lye nga tasobola kulyenyumirizaamu mbuuza mulangira kubanga ekisooka nze bwonsanga mu kkubo n'oŋŋamba nti muganda gwe mpulira essanyu nenganda omusajja ntegeera naye ate eriyo bannaffe n'omuyita eggwanga lye nayagala n'okutwala ku poliisi nga bagamba nti ososola mu mawanga abantu abo twandibayise tutya oba si kirungi muntu kumuyita ggwanga lye gwe nga bw'oli musajja wa kabaka ate bw'oli musajja muganda gere mbadde njagala abantu babuulire siri muganda gere wow nze ndi muganda atalina njokyo kale no mbadde nsaba abantu baffe kubanga bannaffe bangi otya n'okumuyita kuba waliwo bannaffe tuyita Kanyankole Kakiga kaki naye oli n'agamba nti ososodde mu mawanga olowooza bannaffe abo amawanga abo tebageyagaliramu tebagagala oba kubanga gwe guyita omusajja wa kabaka omuganda ndeba ng'ogeze n'essanyu nga n'akamwenyumwenyu kabeera ku ttama ensonga emu mutuula ku manda weewaawo olwaleero wakimugamba nti mwesosodde mu mawanga oba bw'oyita omuntu nti Kanyankole nga bw'ogambye kiba kiraga nti ososodde muki mu ggwanga nze nno ŋŋamba ate ekyo kiba kikyamu okuŋŋa nti basosodde mu ggwanga ate ogambye Kanyankole kiba kiraga si muganda ate si mutoolo naye jjukira wali obayita mutoolo ndowooza bawulira naye ate n'ayitaba n'asanyuka nnyo yinga tanyiga kati gwe nga gwani yakuwanga kyeryo lyakunyiizizza kubanga Buganda esika ate esembeza ye taata ate ye maama ekitegeera kakati kyekugandinze ndi musajja mutambuze ndi musajja musuubuzi nina emikwano gyange bangi nina abatoolo era waliwo gwempita mutoolo nina Kakiga gwempita Kakiga ate nina muganda ate waliyo n'omugisu naye waliwo ate na Kanyankole naye ate bwokamuyita nti Kanyankole nanyiga nti mutusosola kakati yandyagadde muyite omusoga ng'ate ddala musajja Munyankole kakati endowooza eyo nze nga nze ogiŋŋambye wamma Nabunya naawe gibuulira abantu kyandibadde kiba kitya tekiba kibi omuntu okunyumiriza mu ggwanga lyo era kituufu omuntu otambula nga yenyumiriza mu ggwanga lye nga gwe bw'ogamba nti omulangira at least naye yeeteekeko nti omulangira w'Abanyankole
ate kino njagala kikutegeeza Mulangira Ssebo nti ebiseera ebyakagwa bitono mbaddeko mu Busoga ebisoga eyongera bakola emikolo gy'ekisoga so bwe mba ngenda mala kubuuza nti awaayi nkola ntya obutamenya nnono neeyisa y'ekisoga era mikwano gyange ne bagimbuulira naye olaba nti bw'oyita abasoga baba mu ssanyu lingi nnyo owulire nga bali waki bali wamu n'abatolo bwe batyo ogende Fort ng'olaba nti bonna bali wamu owulidde ogende Hoima n'olaba Abanyoro bonna nga bali wamu naye ate bannaffe ab'eggwanga erimu tebaagala kubayita linnya lya ggwanga lyabwe simanyi oba eggwanga libaswaza simanyi oba tebalyagala kulyogerako bwogezi so ebintu bye tulina obibuuza nga mmwe Abalangira ne Busoga nababuuzaako mikwano gyaffe nimbabuuza nti Abalangira ne Busoga kino kiri kitya nabaga nti nze bwompita Omusoga mpulira nga essanyu likola ki gitegeeza n'omusajja ono amanyi bulungi nnyo kubanga ndi Musoga era asobola okumanya ennono yaffe so ne ensonga eyo mbasaba mikwano gyaffe twenyumirize mu mawanga gaffe abaana baffe tubabuulire ennono kubanga mmanyi buli ggwanga lirina ennono n'ebyobuwangwa byaki byalyo tuleme baana baffe kubabuzaabuza lwe twekweka mu mawanga n'ennono kitegeeza tugenda kukyamya eggwanga lyaffe tugenda kukyamya abaana baffe bakule nga tebategeera bya nnono bakule nga tebategeera nteekateeka ya ggwanga lyaffe okyogerako Mulangira nze nno nandibadde ekyogerako bwenti okuteekateeka ensi yonna oba obuwangwa obwaffe twabukola ki twabusuula muguluka olwaleero gwe kati mutuula ku manda olwaleero kankuwa ekikwanguyi ekyanguwa obeera awaka mu makaago mulimu abaana mulimu omukyala oba abakyala naye olwaleero n'omukyala ennyini ali mu maka okimanyi tasobola tayagala kugamba ku mwana we okuteekateeka tuteekateeka naye bwokimanyi nti okuteekateeka kungi naye nga kusinga kuva mu maka bano abakyala balina oteekateeka ne basooka bateekateeka abaana baabwe kakati ensonga eyo gyoyogeddeko Mulangira nkulu naye mbadde nkusaba ensonga eyo tugenda kugiddira kubanga mpanvu ate twagala tugigaziyeeko ku nsonga y'okuteekateeka abaana baffe nze ndowooza nti abakyala baali badira obuvunaanyizibwa bungi naye ensonga etugenda gikoonako ndowooza nga tukomyewo kubanga ngazi mbadde nsaba tugirindako tugenda janjulira abawuliriza nga tukomyewo mbadde nkusaba osiibule abantu baffe aliwe nagamba siibudde bama mwagala mbasiibule sigenda kubasiibula